kwe kulimba okwawalukapo okukyabadde mu nsi. Ssebo wasanyakawo Charles Peter Mayiga Ssaabagamore Ngejja. Munnayuganda yenna ng'akwata paasipooti ya Uganda, kabeere diplomat, kabeere nze kakwerege, afuna uniform days of stay mu Namibia 90 days. Jemyezi egi. Ba diplomat tebalina exception unless ye right jama na yitu. It's very easy Namibian government over migration okulinyuwinga stay mu Namibia, but we have uniform days of stay in Namibia. Fena oba okutte passport ya kikungu oba ffe bakakweregezo n'ofuna ennaku 9. Muza mutegedde bana basajja. Bwe mbagambidde nti Ssaabasajja Kabaka baamuyingiriza ku passport ya muntu wa bulijjo. Passport eno yakolebwa state. Nga Sara Kagere kwali, Agnes Nabaloga, David Wasajja ne Mayiga bennyini bakola passport ne bayingiza Ssaabasajja Kabaka nga bamukukusa. Muza mutegedde bulungi nnyo. Bwe busungu bwali n'obuviira ddala ku ggumba. Nabagamba ngenda bakubira omusajja ono mpaka kuwulira bubi. Tukooye obuyayi n'obufere nga mwagala okutta omusajja. Awo tuvudde olwoza mutegedde bulungi. Saagala mulwakaawo. Saagala mulwakaawo aleme okuddamu okulimba Baganda n'abantu bannayuganda mu bintu by'ekiyaaye. Awo tuvuddewo. Kati olwaleero mulinde katono nga bwe nabagambye nti omukulu ono Ssaabasajja Charles Peter Mayiga yasasudde bannaddiini okuli Abaisiraamu, Abaprotestanti, Abakatoliki n'asasula ba MPs mu mwogerere, ba bloggers baani nti emitimbagano abaana bali mu diaspora bavuula Obuganda era bikibikibikibiki n'atambuza ekibuuzi gye for all the month of July ng'ayina kyayagala ekintu kyayagala okusiigira eggwanga nti tuvuula Obuganda, tuvuula bakulembeze, tukula kiki era tukozeseza ekitambudde nnyo buli omu yakikoze. Naye olwaleero njagala bagamba singa simmwe, singa Ssaabasajja Kabaka taliiwo, video oba okwogera kwa Ssaabasajja kwakoze olwaleero kuleese kye tuyita ekintabuli ky'ebirowoozo mu bantu abasinga obungi. Buli omu vidiyo agitegedde lulwe. Naye njagala nzannye vidiyo eno. Buli kye ŋŋenda okwogera kyange, naawe kye ŋŋenda okwogera kyefumiitirizeeko okusinziira ku mbeera eriwo na buli kimu kigenda mu maaso. Ekisookera ddala, obadde tojja kusuubira Ssaabasajja Kabaka kugamba nti baali bampamba. No. It's a big no. Nkiddamu. Abasinga obungi bali musuubira Ssaabasajja Kabaka ajja kujjaga nti bampamba. No. A big what? A big no. Ekyaba tasobola kikola. Kye njagadde osobola okukola mu clarification mukitegeere bulungi nnyo. Ekyokubiri, muwulidde statement za Ssaabasajja Kabaka z'afulumizza. Ezimu mbadde saagala zikomentingako. Olw'ensonga nammwe mufunyeemu ekintabuli ky'ebirowoozo. Naye njagala mbawe sayidi eyange tusimbule vidiyo. Ekisookera ddala mukyo kyonna nti Ssaabasajja Kabaka ayogedde ebigambo bino ng'asinziira ku TV kuba mutaddeko n'ayogera ebigambo ebyo. Mufunye ebirowoozo eby'enjawulo naye njagala tuve ku kigambo ku kigambo. Vidiyo etandike. Muwulirize bulungi nnyo. Tuli basanyufu nnyo ddala okutuuka ku lunaku luno kutujjukirira n'okujaguza amatikkira ga Kabaka ag'omulundi ogwa 31. Twebaza Katonda olw'obulamu bw'atuwadde n'obujjanjabi bwe tufunye okufuna mu nsi ez'enjawulo
kweba zaba sawo uluobu janjabi atera mbawachatu janjaba wewawo obulamu bwaffe gweyongedde okutereera naye olw'embeera n'ebiragiro by'abasawo tetusobodde kubeegattako nga bwe gubeera bulijjo twebaza omulabirizi w'ennamirembe Moses Banja Dean Walutikko n'abaweereza bonna abakulembeddemu okusaba kuno newankubadde kansooka empozingemu awo abasinga obungi mufunye ekintabuli ky'ebirowoozo nga muwulidde ebigambo bya Ssaabasajja Kabaka byasoose okwogera nga byefaanaganyiriza na biri ebibadde bijja byogera emabega ekyo saagala okiteekeko mulamwa njagala okizingezinga okikwate okiteeke wantu ekyo si kyo ekikulu abamu mugambe nti aa gamulenga ejja yawandiisa ebintu bino oba bamuwandiikidde biwandiike njagala okwata ebigambo ebisoosewo empozingi ddo bikwate biteeke wano bwote obiteeke ebbali tugende ku kinyisi kya vidiyo nkusaba mwannyinaze muganda wange kojja wange taata wange ssenga wange kyali wange komuredi wange ebigambo ebisoose by'empozinze bikwate bulungi nnyo obiteeke ebbali obiteeke wawo ensi mwe tuli esoomooza ekyo njala tukikiriziganyeeko ensi mwe tuli esoomooza tubikwate tubiteeke wali byonna ndowooza tukkiriziganyiza bulungi nnyo kati njala njiddemu gipulayingi we tugenda otandikira we tuba tutufokasinga awokka biri ebisoose bikwate bulungi nnyo bambi obinzingireko biteeke ebbali tutandike bulungi nnyo we tukomye onyini otutandikira wulira tetubaddeewo nga tuli ebweru mu kujjanjabibwa ebintu byonna ebibaddewo tubadde tubigoberera bulungi olugero olugamba nti enkuba eryokanga n'etonnya ne tulaba ensiisira ezenkanya emyoyo tutandise nti ebibaddewo byonna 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 mu bubuze bwe waatabeereddeewo abadde abifunira abadde abiraba waakuleeteredde olugero lugamba nti eryokanga n'etonnya wattu ne tulaba ensiisira bwe zenkanya emyoyo olugero olwo mbadde nga nzija ndufumaano ku layivu nga mpa nnyonnyola amakulu gaalwo nti mubuze bwe baamubuzaawo alabye ebintu bingi nnyo ne kimusobozesa okutegeera ebintu bingi nnyo byabadde tamanyi ne byategedde n'abantu baadde tabamanyi we wava olugero nti eryokanga n'etonnya ne tulaba ensiisira bwe zenkana emyoyo nti mu kubuzibwawo kwe gye mwamununula ategedde ebintu bingi nnyo we wasibuka olugero olwo oba olufuma olwo diyukopi ategedde bingi tugenda mu maaso babagikwata mbagikwatemu no problem tuzze embuto olugero olwo lutuukiridde bulijjo tubakuutira okwegatta okukuuma n'okussa ekitiibwa mu nnono n'empisa zaffe wano omulabe w'ayinza okuyita singa tugayaalirira ensonga zino embeera gye tuyiseemu mu myezi egiyise eviiriddeko abantu abamu mu butamanya oba mu bugenderevu okuvoola n'okumenya empisa y'ensi n'okweyisa mu ngeri etusaanidde bakoze ebintu bingi okuubisa abantu baffe ebikwata ku nnamulondo n'obwakabaka kino kya bulabe ddala abantu abo musaana okubeegendereza ddala
Mwubuze wa Ssaabasajja Kabaka atugambye nti tuyina okugoberera obulombolombo n'ennono za Buganda. Naye mu bubuze ebbanga lyatabaddewo, abalabe ba Buganda nga bali mu Buganda mwennyini bakoze ebintu bingi ebyawukana n'obulombolombo bw'ennono bwa Buganda. Ekiyinza okuwa omulabe obwannakigwanyizi okujja okusaanyawo Buganda. Oba mufuna bulungi nnyo. Mu Buganda nnyinimu w'atabaawo tewaba kikolebwa. Mayiga abadde akola emikolo ku makya n'olweggulo. Si bwe kiri ndi ye. Jjajjaffe Lwomwa omubuze baamutta. Bizinesi ne zigenda mu maaso mu Buganda, Mayiga ng'akola bizinesi. Kikulaga ki? Kikulaga nti obunono n'obulombolombo byakola ki? Byavaawo. Abantu bangi nnyo mu Buganda abadde beeyita Abaganda abakoze ebintu bya mbyone, okusenda Abaganda ku mataka, okusenda embiri, okutunda amataka ga Buganda, okuddira obulombolombo n'ennono bwa Buganda obutabutuukiriza nga bakola ebintu ebitagwa mu kkuwe lya bulombolombo na nnono. Kiwa omulabe obuyinza okujja okwegazaanyiza mu Buganda ky'abadde ategeeza ekyo. Mufunye bulungi nnyo kati tugende. N'olw'ensonga eyo tujjukiza abantu baffe ensonga zino. Ekisooka, Kabaka alina emisoso n'enkola egobererwa ng'atuula ku Nnamulondo. Era Kabaka talondebwa mataka abakulu ab'obusolya. Kati awo wavudde okulya n'okkomba essiyaani. Okutuuza Kabaka ku Nnamulondo kirimu emisoso n'obulombolombo bungi nnyo. Lwaki ekigambo ekyo akireese? Nakugamba nti Kabaka talondebwa bataka. Lwaki akireese wano? Mu system ya divide and rule eya Yoseri gyatadde mu Uganda ne mu Buganda, Nabbosa Ssebuggwa waayina ekiwayi kye yatwala eky'abataka ne kibeera ewa Museveni. Mayiga ayina ekiwayi kye ky'ensuule. Waliwo n'ekiwayi ky'abataka bakagubiibwa baagaana okukkiriziganya ne Mayiga ne Museveni ne Nabbosa ne basigalawo. Era Museveni n'awa bajjajjaffe obuka obuwumbi mwenda obukadde 7 ne bagula ettaka e Mmengo. Ebintu byonna bibadde bitambula nga Museveni takuwa ssente nga talina kigendererwa. Bano baawaayo bano be bawa obuwumbi mwenda obukadde 7. Kiki kye baali balina okuddiza Yoseri? Nzize mbagamba nti Museveni apulaninga okukozesa abantu ba Buganda okukyusa obulombolombo n'ennono n'engeri gye balondamu Ssaabasajja Kabaka oba gye balondamu Kabaka. Kati tugamba nti okugema kusinga okuwonya. Kino Ssaabasajja Kabaka akyogedde ng'akyolekeza abataka. In the reflection or in the reflect, okutegeeza abataka Museveni bye yawuyawulamu nti mwatwale ssente z'omusajja mutuukira naye alina ekigendererwa eky'okubafuula nti mmwe mugenda kuvaayo mwawukane n'obulombolombo n'ennono abakozese mu kulonda Kabaka. Kyabadde ategeeza mu kintu ekyo agemye abataka bonna Museveni bye yayawulamu okubalaga nti abataka temusobola kuba nti mulonda Kabaka, kubanga akimanyi Museveni mission ye yakukozesa abataka bano oba n'abantu mu Buganda okutandika okulonda Kabaka. Abadde ku TV yange eno mubadde mubayi bulungi nnyo ebigo bino zingi baga njagala abantu 10 nga muga nti bintu byenjogera mbadde sibyogera mu program muli mbulanga Mmengo. Kamara okunywa ku mazzi. Njagala ogambe nti byenjogera kati mu system okugema kuwoza okugema kuwonya nga tekibaddewo oyoomu. Siribyo babiri byonna nabyogera. Baba nubaba nuzatenzi banuzemba isa sinana kumbanyikuwa lwafana. Mu system ya divide and rule.
statement kabaka ajikoze nga ajisindikira mu 7. However much you are trying your system of divide and rule with the hidden mission of forcing those bataka who came to you to ask for favor, then later use them to change the norms of Uganda, how to pick or to select the next kabaka, he knows the truth. Kubanga mubataka benyini abo abafu obuwumbi omwenda mukado sanvu baatulade ne bagamba nti faa ola kabaka kintu yakyusa obukulembeze nennono naffe tusobola okubukyusa ffe abaliwo ne tulonda kabaka gwe twagala. Abataka benyini benyini bino mbyogera obujulizi nja buleeta, bino mbyogera obujulizi nja buleeta. Benyini benyini abataka tuvula mbagalabanga nti Museveni takuwa ssente nga talina kigendererwa kati kabaka abadde asindika message. So mwenda abataka abataka abakulu babusolya nga mmanyi muli mukulamwa obaka bate babusindikira babusindikira babusindikidde Museveni okumutegeeza nti emisoso mingi egitwamu okuteeka kabaka kunna mulondo nti era si batake bamulwa kubanga abadde ayina obaka bwasindikanga ajjawo bali abaagenda ewa Museveni n'abale basuubira okukozesa kubanga mayiga yakuliyetinga ensowoleze tugenze maaso. Njagala mba nnyonnyole ebiga bya Ssaabasajja Kabaka kimu ku kimu. Tukyagenda mu maaso. Ab'enkizo bamanyiddwa bulungi, nabo beemanyi era bamanyi n'obuvunaanyizibwa bwabwe. Ensonga ey'okubiri, Kabaka abataka ab'enkizo abamanyikiddwa ng'era bamanyi n'obuvunaanyizibwa bwabwe nabasomera dda abataka abo abakwasaganya ku kabaka butereevu. Abataka ab'enkizo amanyikiddwa nga bakwata kabaka butereevu nababasomera dda. Y'ensonga lwaki njagala y'omuntu omu ambuule ku bataka abagende waayo seeri n'abataka badde beekubya lubala atali waabwe, nammwe ababuusabuusa ababuuza mayiga mumubuuze Ssaabasajja Kabaka bwe yali ng'agenze mu Germany baani abamugendirako, wabadde Namibia gye bamuwambira ani abadde ajjanjaba Ssaabasajja Kabaka? Kubanga Ssaabasajja Kabaka abataka b'enkizo baayogeddeko be bano bano wammanga. Kuliko omutaka Kasujju Lubinga, kuliko jjajjaffe Kayiira Gajuule, kuliko Mugema, kuliko Kasujja, kuliko Mutasingwa, kuliko Musolooza, kuliko Muteesaasira. Era ne kubeerako abazaana babiri okuli Nakakande ne omuzaana gwe bayita Nakubulwa. Maama bukyanga tutandika okwogera ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka okukyalibwa Kasujja oba okukosebwa, mwali muliddeko amannya ago nga mayiga gakkiriza okusemberera Ssaabasajja Kabaka nga gatuukiriza obulombolombo n'ennono bwagwo. Kozesa omutwe gwo ng'omunyalanda mayiga tannakubuzaabuza. Kozesa omutwe gwo ng'omunyalanda mayiga tannakubuzaabuza. Tugenze mu maaso. Amuro wa Kabaka ngayambibwako katikkiro. Kano kankaddemu. Era bamanyi n'obuvunaanyizibwa bwabwe. Ensonga ey'okubiri, Kabaka alamula Obwakabaka ngayambibwako katikkiro. Ye Kabaka yennyini bwaba yeerondedde era Kabaka taba na musigire. Ensonga ey'okusatu, Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II akugambye ye nga Kabaka yeerondera katikkiro gw'aba ayagadde amuyambeko. Lwaki agambi yeerondera katikkiro amuyambeko? Wano bakagoba wasanya Karoli Charles Peter Mayiga Ssalo Kamulenge gy'emirundi egi nga Salimu Ssale ne Museveni balemeza akaani Mayiga, kati wanaasindikidde Museveni obubaka n'abalala katikkiro nze mulonda era nina obuyinza okukola ki? Omugoba. Kati saagala mudde mulundi mulala kunyingirira, nze mulonda wange. Museveni, you've had the message. Salimu Saleh, you've had the message.
and the other crooks in Mengo, you had a message. He's the one who appointed Katikiro, and he remained with the authority of chasing Katikiro. He had chased that gentleman for two times, but but Salim Sare and Museveni, they have forced him to stay there with their hidden mission. Okusigirwa kwe kuluwa. Okusigirwa kyekyandiba dengo omuntu okuba nti weta dembigire by'omuntu oyo watali. One. Mwana bakazimba mugalunga z'okugala empira gyerika bya Buganda. It was a mistake. Oyo si musigire wa Kabaka. Mwana banga Agnes naba wiki. Nga jokugula we misinde, simanyi, ebikabya amasaza, simebi chimi kolo jonambu nga zeku wa Kabaka. Eyo yali nsobi Kabaka tasigirwa. Muruzungu wandigenti, no one can represent his majesty, the Kabaka of Buganda. No one can represent him. Tasigirwa. Kati obako, erabo sindikide mayiga, mwabade yefude Kabaka wa Buganda, buli nsonga, ya Uganda batakukulaba Kabaka. Yagana balangiro kulaba Kabaka yakola buli kimu nga yafuse Kabaka era yita Kabaka w'ebweru twaba nyonyola nti Kabaka taina Kabaka w'abweru nedda kati ye abadde yefuula Kabaka obubaka muwadde direct sisigibwa okitegera nti Kabaka tasigirwa mukitegedde bulungi message ebadde egenda wakatikkiro direct nti buli kyabadde akola mu Buganda abadde akikola mu bukyamu one. Gwewe nea kune ndagano between Mayiga, Wasajja, Sara Kagere, Agnes Nabaruga, Chiwarabye Male, Nesne Apul, nga either mwakole ndagano ya kutunda taka, memorandum of understanding, powers of Antony, byo mwakola byonna mwakola ya bwerere, Kabaka tabimanyi. Eyo message abadde agisindikira buli mubi yenna n'omufera badde Mengo nga mwakole and he remained with the authority of chasing Katikiro. He had chased that gentleman for two times, but Salim Sare and Museveni, they have forced him to stay there with their hidden mission. Buzamo chitegedde bulungi nyo. Ebya Mengo byewuunyisa. Ekyamazima, ebya Mengo buli omu kati abyogerako lulwe. Okuva Ssaabasajja lwe yavaamu okubeera nti ajja mu public ne yeeyogerera. Yeto kila mpabuliki nako la konsonga za Buganda. Okuvale bata ndiko kumuchi ikirira. Ngatalaze yetu gamanti leero sisobo dendi mumbira weti. Wawo la katikira agenda kubeerawo agalewe mipira. Leero sigena kukola mulimo weguti. Nabaloga agenda kujia gukole. Embera yatandika okubuza abuza Buganda. N'okubatavula. Bebu za nti kituufu. Abantu aba bajja mu linnya lya Kabaka yabeera abatumye. Bakola bya Buganda ddala bibava ku mutima oba bakola byabwe bo bibeerowoleza. Olwaleero buli muntu abadde n'ekibuuzo ekyo ku mutima okutuusa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda lwe yayanukudde ekibuuzo kyaffe buli omu kyadde yibuuza ku mutima. Ssaabasajja Kabaka yatulaze lwatu tasigirwa. Waabatali abataliiwo tatumangako nti sisobodde kuggulawo mipiira gy'amasaza.
oba okugiggalawo, sisobodde kugulawo mipiira gyabika oba okugiggalawo, n'entuma gundi oba gundi ankiikirire. Ekyo kikumala bumaze okulaga ggwe Omuganda ali gy'oli nti byonna bye tubadde tulaba ebigenda mu maaso mu Buganda ababikola babikola ku lwabwe. Tebabikola nti bakuba baagaliza Buganda egende mu maaso, babikola olw'okuba nti baagala okukozesa erinnya lya Buganda bo okwenoonyeza ebyabwe. Babadde bamala okuŋŋaanya ensimbi mbaganda nga babakoowodde nti muleete ensimbi okuyingira omupiira gw'amasaza fayino za mutwalo mutwalo. Ne bajjuza ekisaawe ne kibooga, ne bakwata omusimbi gwabwe ne balya, kubanga ate banaamala batya okusonda ensimbi babagambe nti Kabaka taliwo, omupiira tegugenda kusambibwa. Oba banaamala batya okusolozeeza enkuuka babagambe nti Kabaka taliwo, tetugenda kubaggalirawo mwaka n'okubaggulirawo omupya. Oba babagambe nti mumaze okusondeza emisinde gya birthday run, Kabaka taliiwo, tagenda basimbula mu misinde. Babadde bakola malya ga nsimbi, naye kati ggwe Omuganda ayinamu ku bwongo, sinzira ku speech ya Kabaka y'olunaku lw'eggulo, ekulaga ekyokkola, otegeera ani mulabe wa Buganda, ani ayagaliza Obuganda ekirungi. Abadde alwanirira Obuganda, tojjaako kigere, genda maaso n'okulwana, kubanga bakulaga mbu babwagala nnyo, tebabwagalangako. Baliwo ku bulyamu buli kulaba nti bo buziŋŋama, bo bizinensi zaabwe zigenda mu maaso. Ssaabasajja we bale kujja n'otubuusa, kuba bulijjo tubeesiga nga tubakkiririzaamu tumanyi bantu bo. Mikolo gyonna mbu nga zze ku lwa Kabaka, eyo yali nsobi Kabaka tasigirwa. Mu luzungu twandike nti no one can represent his majesty the Kabaka of Buganda. No one can represent him. Tasigirwa. Kati obubaka obwo era abusindikidde Mayiga, mwabadde yeefudde Kabaka wa Buganda buli nsonga. Yagaana abataka okulaba Kabaka, yagaana abalangira okulaba Kabaka, yakola buli kimu nga yafuuse Kabaka era yeeyita Kabaka w'ebweru. Twabanyonnyola nti Kabaka talina Kabaka wa bweru nedda. Kati ye abadde yeefuula Kabaka, obubaka bumuwadde direct, sisigibwa.